Alright, bana ba mama manya ba pita yeko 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 ya the number one music analyst in Uganda. Muga mamcha bantu wange kansubire nti obulamu bulungi nnyo. Abaganda bafa abasilamu mwebale okusiiba asaba Allah atuwe birungi ebiri mwezi guno ogutukuvu ogwa Ramadan. Mwebale okusabira ggwanga anange gye ndi muzeidunda akyalunda mu nsonyi okukeerewa mu mbadde mbalwisiza nnyo nga temumpuliza naye baganda bange mbeerayo nga nkyatetenkanya mpola ekiki ekyo. Kubawa yenze yekolea the number one music analyst embera zoku uli dizembo zeno kufadia tani kila paka jegendo kukwela kuchitundu cha feche kumi chawela bidan tuligenda kuchitundu cha muenda kubulamu wa salongo semakula Herman Basudde era nge ebitundu bino bigenda koma kuchitundu cha kumi juki ya tuatandika ne chitundu chisoke choku vide choku satwe choku na paka jetuli eno kucho muenda netugenda kome kereza nechitundu eche kumi mweki eno yenyini tewemba tuwela bila kusubscribing or clicking on the bell notification no kusharinga kwa on your social media platforms WhatsApp, Twitter ne Instagram ne ku Facebook osobola okuteeka yo tewela bila okukomentingo osobola okuteeka mu comment section munyimbi chigoya gala tukoleke area fight mu profiling na wabadde tomanyi osobole okomo manya amanya bampita yeko lera nga Herman Basudde amazo kuzikibwa white weeks bili zokka ne tata we tewera bila tata yali mulwadde Basudde bali bamuzika nga tata ali kundiri waita weeks bili zokka ne tata eli akatende chiza anena ayabulira obulamu obwense no nga Herman Basudde amaze okufa abayimbi bangi abafulumya ennyimba ezimu kungubagira ng'era mu bano mwalimu omukolo Lord Fred Sebate yali akulira abayimbi ba kadonka mu buddobo eyakola oluyimba Rebaita obugenyi Mpolo Kafere yali munywanyi w'omugenzi asingira ddala eyafulumya oluyimba Rebaita edduma y'embaga nga kungubagira banne babiri Kafe Kasozi ne Herman Basudde mu nnyimba ezaakuwa mwalimu olwakuwa mutabani w'omugenzi era omusika w'omugenzi gwe bayita Katamba enkwe ez'abakaabi Basudde ondesewa nga luno lwayimbibwa omukulu Lawrence Mwebe akawula datuguddemu okunyolwa nga lwayimbibwa Semanda Godfrey ekikangabwa nga lwayimbirwa Moses Balongo naye kati omugenzi Basudde otusadde nnyo nga lwayimbibwa Eliya Kibuka Seggane nga Herman Basudde amaze okufa omuzimu gwe gwalinya omwana mulenzi gwe bayita Senteza gubanje gitaye gye batamuziika naye tewerabira nti Herman Basudde eyali yalamanga lwatu nti njagala banziike ne gitange era mama we omukyala Dimitriya Namyala agamba nti mutabani we nga tannafa ebbanga lye yasemba okumulaba buli lwe yajjanga ewaka ng'amugamba nti maama nze njagala banziike nga ne gitange era ne lwe yasemba okumulaba yali ava kuziika Livingstone Kasozi n'ayitirako ewaka n'amugamba maama Kasozi tumuziise wabula nze bwenfa nga mbejayiridde munziika nga ne gitange kyebataatuukiriza kati omuzimu gwakomawo kubanja gita yagwo aguwe nnyo omwana mulenzi Senteza ne gugamba nti okuziikwanga ne gita yange gye nalamanga simanyi mwali mulowooza nali nsaaga muntereyo gita yange mangu muntereyo gita yange mangu nze eno gye ndi ampobala nga we nabagamba nti Herman Basudde teyasabirwa bafaza b'oluddo olwo ne mu luyimba omuzimu ogwakyogerako era gwakukuluma ne gugamba omusajja omukulu n'otikka obulya mwebantu nti sisabira nze mwonoonyi kyokka nga naawe kubaka abasajja kw'osiiba omwenge n'enguli bye weekatankira ne mukama eno tabikkiriza naye gwe n'olyoka weefuula omulongofu mu luyimba luno mulimu Herman Basudde wagambira omuvubuka eyabba briefu keesi ye nga yakagwa kabenje nti eyabba briefu keesi munnange gikomyewo mangu fa bafa tetuzannyalo komyewo mangu briefu keesi yange nga bw'omanyi nti bano abasooka abeefuula abadduukiriza abasooka okuyamba ng'emmotoka zaakagwa oli yamunyagulula briefu keesi omwali amajja ziite ssente yenze yeekolera katweyongereyo omukyala wa Herman Basudde omuto gwe bayita Jenny Basirika agamba nti yakeranga ku makya n'awulira ekintu ekimutembye ewaka eggaba
Era waite banga tunagenda okuddamu okutegeera ng'ali Masaka ku kijja kya Herman Basudde. Wabula abaamunyumizanga ekibaddewo baagambanga nti yali tafanga mu kigambo kyonna okuggyako okukaaba amaziga nga bw'agamba nti njagala gita yange, njagala gita yange, mumpe gita yange. Waliwo omwami omu ava Butambala, teyali mukwano gwa Basudde, teyali muyimbi we, teyali munywanyi we, era teyali wa luganda lwe. Bagamba nti yajja egaba n'abagamba nti omuntu wammwe andoosa nti ayagala gitaaye. Okusooka nali ndowooza nti kirooto bulooto engeri nange gye nnali omuwagizi we, wabula kati kirabika kiri serious. Omuntu wammwe andoosa, wabula kye mbasaba, bwe muba temulina gitaaye nze ngenda gigula tusimule ebbali ku ntaana tumutereyo gitaaye ne seminti, anaatereeza entaana nja kumugula. Ab'ekika basooka kino ne bakiwakanya nga bagamba nti lwaki taloosa ffe ab'ekika, lwaki aloosa mmwe? Wabula omusajja yalemerako, omusajja n'alemerako paka lwe bamuwuliriza era ne beepanga kakosta kalamba okuva eggaba ne bagenda e Masaka n'eggita y'omusajja ne basimula ebbali ku ntaana ne bamuteerayo gita ne bamala ne bagizimba Herman Basudde kwe kuweweera. Mu mwaka gwa 2006 omuvubuka yasikira Herman Basudde gwe bayita Katamba yalwala obulwadde bwa mukenenya. Era kolo omuzimu gwakomawo ne guyimba, nnali bayimbiddemu singa si copyright. Oluyimba olwo baluyita Omusika Wange. Mwe yagambira nti nnali ŋŋaanya eky'okubaddira nnyimbe, actually bino ebigambo nnali bibawadde nnyimba naye copyright teŋŋanya, kanjogere ebyogere. Bwe yagambira nti nnaliŋŋaanya eky'okubaddira nnyimbe, nnaliŋŋaanya olw'okuwakananga ennyo abakazi omungu gumudde, oluggya olwange musazeewo okuluzaaya. Kye ŋŋamba mu Buganda aviira ensi bateekawo omusika n'adda mu bigere, ebyoli afudde bwe gwali gutyo nga nfudde nange ne mumulonda omwaniika ansikire mbe wange. Abakazi bo bwe bamulaba ne bamunyeenyeza obubina n'okwewoomya nti bambi ka myaka mito kafaananye omufu kyokka kanyoma okubika n'otakalabya njuba ku nsi, bwe gwali gutyo. So Herman Basudde yadda mu ngeri ekukulumira abakazi ng'agamba nti musso musika ye mwenju yange mwe bikazi by'omwenge. Era waayita akaseera katono ne Katamba n'ayawulira obulamu bw'enseera ye nze yeekolera. Mu kaseera waayita katono era ddijja kikofiira omuzimu ne gumulinnya nga gugamba nti gukooya abagukunamira, gukooya abayimbi abagenda ne bagusaba maanyi, nga gugamba nti gw'okufuna obuganzi teguyina malalo ga muntu gwe gwatakula okubeera omuyimbi, abantu gwe baagala osooka kubeera muyimbi mulungi naye akooye abantu ku malalo ge. Yawabula DJ Kikofiira ne Matias Walukaga n'abakwasa omulimu gw'okumuzimbaka kayumba ku ntaana ye, era n'abagamba nti ebisumuluzo bye temubitwala mubirekere maama Namyalo ya Jokoma, bwe walijjawo abanywanyi abayagala okunnimako abibawe bajje bannimeko, naye nyeyamakogonyo ge bannyanjalira obutayosa nkooye okunkwekweyaako, nkooye okusera entaana yange mundeke mpumule emirembe kubanga vabafu atwakowa entalo zammwe amanya bampita. Yeko ya the number one music analyst in Uganda, omwebala okugoberera emboozi yonna, omwebala okunjagala musobola okungoberera ku Facebook page yange gye bayita Yekolea Music Analyst, bagiyita Yekolea Music Analyst. Osobola okumpeereza WhatsApp message ku 0704-84-28, nja kuba ngisoma ombuulira omuyimbi wo gw'oyagala nzizeeko, ombuulira omuyimbi wo gw'oyagala mprofayiringe. Abayimbi bangi ababadde batamanyiddwako mayitire ŋŋenda kubibawa ebyafaayo byabwe byonna, mmwe mulimanya kye mulimpa oba gavumenti yerimanya kyerimpa. Amanya bampita yeko temwerabira okusubscribinga, okuclickinga on the bell notification, okusharinga ko ku social media handles zammwe zonna okuli Twitter, WhatsApp ne Facebook ne mu
ne ku Instagram mu sharing eyo ne bannammwe babeere ekitundu ku byafaayo bino buli wamu mu sharing tewerabire okuteeka mu comment section omuyimbi wo gw'oyagala tuzzeeko nja kuba nkituukiriza amannya bampita yeko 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 la tusisinkane mu kitundu eky'ekkumi ku bulamu bwa Ssaalongo Ssemakula Herman Basudde tewerabira nti ekitundu ekyo kyekigenda okusembayo era mu kitundu kino ngenda kukulaga obulamu bwa Herman Basudde yabeeranga atya nga tali ku stage ewaka yeeyisanga atya yasiibanga atya yayiyanga ate ennyimba kyamutwaliranga bbanga ky'okuyiiya oluyimba era mu wiiki yayinanga obusobozi obuyiyanga ennyimba mmeka amannya bampita yeko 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 era mu kitundu ekyo mwengenda okukulagira ennyimba z'Abasudde zonna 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 ne z'otamanyi nja kuba nzikuweereza mpola mpola Mukama Katonda abankumire yenze yekolera.